abebitiibwa olwaleero katunulireko katono nnyo mu salatu musafir. Mugimanyi nange nsuubira nti musobola n'okunzijukiza kubanga eno ebagiyita open university nti tusoma ate wattu nga twejjukanya. Bwenseeredde bwana Kasimu Muresa nga wonga nti awo sibi akugaa nti effe banene fenna inda Allahi sawa maaso ga Allah tabaraka wa taala tukola ki twenkana ayuha al-ikhwa nti sala ya musafirin okusala swala ya musafir oba omuntu okukendeeza mu sala ng'abadde atambudde kiri kitya mu busiraamu buno bwe tuwangaaliramu. Ab'ebitiibwa omuntu wabanga atambudde nga mutambuze akkirizibwa okukendeeza esswala. Esswala ezeera akenya n'azisaala era akabbiri akkirizibwa okukendeeza. Ekisooka esswala zeera akenya n'asaala bbiri okujjako salaatul magharibi yeyo essatu ogisaala nga bwe ziri ng'oli mutambuze. Bwe busiraamu ayuha al-ikhwa bwajja si bukalubu si bwakaluubiriza bantu. Tosobodde kusaala ng'oyimiridde bwana kibira ng'osaala ng'okoze ki ng'otudde. Tosobodde kutuula saala ng'okoze ki ng'ogalamidde. So mugamba tosobodde kusiiba lyo amasala go ojja kuliwa. Ekyo nno omubaka sallallahu alayhi yagamba Muaz bin Jabal radiyallahu anhu bwe yalinga amutuma amutuma e Yemen okutuusa message ebigambo. Alina ebigambo bingi byamugamba nti otuuka e Yemen abantu be Yemen bakole bwoti bagambe bwoti. Naye mu bigambo byagamba okugamba abantu be Yemen yamugamba nti yassir wala tuassir. Wange Muaz ogenze e Yemen okutuusa ebigambo bino naye yanguyiriza abantu oleke bakaluubiriza abantu leka bateeka ku nninga. Musajja mulwadde omuganda nti asiibe bw'asiiba ajja kufa. So tesobola kusaala nga yimiridde olaba omugamba nti yimirira osaale agwo wansi azirike. Omusajja tomuleega kumusaaza n'osoma Bakara ne otuva ku Bakara tugenda ku surati Ali Imran etuva ku Imran Nisa oba Nasa otuva ku Nasa Al-Maida gono kubanga bakuyita hafidh wakwata nnyo saaza ne haramu gwa matu n'omuleega omuntu ajja kuddukako nga Muaz bin Jabal era bwe yadduka ku sahaba bwe yadduka ku Muaz bin Jabal radiyallahu anhu bwe yalinga awanvuya n'amulekaho n'adduka n'agenda ow'omubaka n'aga nti kisusse Muaz ankoze ki. Omubaka n'amuga nti afattaanu ya Muaz obadde oti olese ekikemo oli mbakuyita kukarakata omusajja n'akarakata tokaluubiriza si bwe busiraamu ayuha al-ikhwa. Omusajja n'asoma kunuutu abantu n'emikono ne gigwa n'agizza n'awanika ne gigwa. Si bwe busiraamu. Katono nnyo abantu babeere nga batambula. Obusiraamu bwajja nga bwangu nnyo era n'alemerera obusiraamu tanenya muntu yenna okujjako yenenye yekka neyekka. Kiwulya mukadde wange yenenye yekka neyekka kubanga obusiraamu ayuha al-ikhwa diini nyangu. Nabakityo mu bwangu bw'omu Allah okuwanguyiriza omutambuze bw'aba atambula okubeera ng'akendeeza esswala. Ekyo nno nakyo baddu ba Allah ekyabbeeyi ku lw'amashakka omutambuze gaafuna ku lw'obuzibu bw'asanga mubamanyi mwena muli batambuze wadde atatambula kugenda Uganda nga ye yavaayo olumu najja naye era naye muki mutambuze ako ke yatambulako bambi yali gisaala esswala ya musafiri ogisaaladde kubanga walinnya ennyonyi nga obudde isha ewedde n'otuuka ne Dubai nga alfajiri eyingidde oli ate waddeyo n'ogisalako wa wagenda wa okuva olwa kale tukomewo baddu ba Allah nti
omusafiri olw'amashakka ago gaafuna emitawaana Allah tabaraka wa taala yamuteerawo amakubo amangu kugamba akole ibada nga mukkakkamu kyovola nti Allah tabaraka wa taala yagamba nti mu sura gyemumanyi obulungi Nisa aya 11 yagamba nti wa idha darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yuftinakum alladhina kafaru fil ardi naam sasa fil Uganda Allah tabaraka taala yagamba atya nga tulaga okubeera nga tuba tutambudde tukendeeze essala wa idha darabtum fil ard mbanga mukoze ki nga mutambudde mugenze mu nsi yonna gye mugenzeemu muze Dubai ngayo bajje Dubai ovudde Dubai sebo olw'olugenda Uganda nga bategese basimbye ebitooke nakina amataali naye onootukayo Allah kati simanyi oba onaasala musafiri ng'oli Uganda kubanga wano wooludde nnyo kati awo wootukayo obusiramu bwakuta osaale musafiri antaksuru falaysa alaykum junah tewali mutawaana Abdulkarim tewali mutawaana antaksuru min as-salah okubeera nga mukendeeza ku swala ennya sala bbiri oyangwiriwe ogenda okola ebyo byoddirizo ozikola ki ozimalirize nabwe kyo ayyuha al-ikhwa ebigambo ebyo bingi era bingi ebiri ku nsonga eyo naye okumanya nti omubaka sallallahu alaihi wasallam naye ekigambo ky'okukendeeza essala yakikolako si gwe wekka jjukira nga atambula agenda yali mu hijjatul wida bwe yatambula salatullahi wasalaamu alayhi ng'amaze okusaala zuhuri zuhuri yagisaalira mu Madina ngayo kiri mu hadisi ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma hadisi ya Sirin an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah ntina mazima omubaka sallallahu alaihi wasallam safara min al-Madina yatambula okuva Madina nga talina gwatya la yakhafu illa Allah azza wa jalla yali talina gwatya okujja ku Allah tabaraka taala fa salla rak'atayn hatta raja hadisi eraga nti yasaala raka bbiri mpaka lwe yakomawo naye hadisi endala gye tumanyi obulungi eya Aisha radiyallahu anha eragira ddala nti omubaka salawatullahi wasalaamu alayhi yasaala muzu Hulayfa yasaala essala Madina olwo yali agenda mu hijja bwe yamala okusaala zuhuri Madina n'atambula n'atuka mu kafu kabayita zu Hulayfa akatundu ako n'asaala asiri koga kaali kafulumyeko Madina yatambula n'ava Madina n'ava Madina n'ava mu kyalo kyo mw'osula ekyawa eky'Eddeira eky'Dubai n'ava mu Dubai nga bwagambye nti ayagala ndeete ng'agenda Ajumani bwe yatuuka Ajumani ng'amaze okwabulira Dubai n'asaala salawatullahi wasalaamu alayhi asiri kasra yagisaala eraka bbiri ekyo lwaki nkireese nti ddi omutambuze kyengenda okusomesako lwaleero ddi omutambuze watuukira okusalako asalako ng'akyali waka njagala kugenda sebo w'ekibuli njagala olwaleero kugenda Kampala naye njagala kuva Uganda gogenda nye Kampala kandi gebye Uganda njagala kuva Uganda kujja wa Dubai naye ngenda kuva Uganda kusaawa emu magharibi zigenda kunsanga wa mu transit ngenda kutambula okuva e Butambala ngenda Jinja naye ngenda kutambula kusaawa nga zuhuri tennaba kutuuka zuhuri ejagenda okunsanga nga ndi mu kkubo ntambula bwana Mutambala ntuuse Empigi zuhuri eyingirewo kati olaba weŋŋamba nti nze engeri gye ŋŋenda nva Butambala ŋŋenda Kampala ekanta nzisalire ddala nsalire ddala zuhuri ne asiri gikole ki ng'obudde temunaba kutuuka obuswaleedi eya zuhuri oba n'osaala mu zuhuri n'osaala
nga obudde bwa zuhuri tebunatuuka gwe nooga nti kansaalire ddala oba kansaale zuhuri etuuse kansaale zuhuri nsikire ddala ne asiri ng'okyaliwo mmwe butambala wabitegeeka benjogera nti wadde obudde bwa zuhuri butuuse kati tutazongera kusala zuhuri ogimaze zuhuri noga nti asiri ejja kunsanga ndi mpigi kansikire ddala nati ne asiri ekyo kyenjagala okukulaga olwaleero nti tekikkirizibwa so nga ate emabega eri twakikola bakikolanga nti basaaliranga ddala zuhuri n'amala zuhuri n'asika asiri naye ng'akyaliwo waabwe embalala owaabwe eri wabeera abalaluwa ekitintale eruzira owulidde ssebo eyo gye batutwala kyekyalo kyetusaanidde okubeeramu kati awo noga nti ŋŋenda luzira ng'okyaliwammwe mu kitundu saala zuhuri asiri gireke ojja gisaalira mu kkubo olwa hadisi eyo gyenja okugibasomera tyomubaka salam yali agenda mu safaari era nga neni yagimanyi agisadde ti agenda mu safaari naye yasaala zuhuri ng'ali madiina bwe yava e madiina n'afuluma n'atuuka mu kifo kye bayita hulaifa awo salawatullahi wasalamu alaihi asiri yamusanga n'asaala asiri kasran ng'agikendezeza era akabiri kikyendiko nti tujja kugasoma amasala yegaliwa omulanga nyingidde wano gomanya tuyingidde masala olwo netukkirizibwa ayuha ikhwa okukendeeza esswala era netukkirizibwa olukisa olulala allah tabaraka wataala lweyetuwa n'omubaka salawatullahi wasalamu alaihi okubeera nga era tuzisembereza lwe luganda obanga tuziyunga tuzigatta zuhuri netugisaala ne asiri magaribi netugisaala ne isha oba isha netugisaala ne magaribi oba asiri netugisaala ne zuhuri kyoyagadde okusooka oba okusembyayo tusobola okusaala asiri nosaala naki ne zuhuri naam aywa wabarakallahu fikum osooka zuhuri oluvannyuma nosaala asiri ku budde obwaki oba asiri ebyonna nga taisira nga bwangu kwanguyiriza batuuze oba basaaze tebajje ne bafuna okubeera nga balina kyebeekwasa ŋambye nti allah etuwa omutambuze ayina ebintu bibiri olukusa lwa mirundi ebiri nti yakkirizibwa okukendeeza ku swala gya ennya n'asaala mmeka bbiri era nakkirizibwa okubeera nga agatta zuhuri n'agisaala ne asiri ku budde obumu bw'aba ayagadde era okugamba nti okugatta okwo kuli kwani kyekisinga okusaala nga tukendeeza oba okusaala nga tusalako netusaala era esswala emu netugenda ne asiri netusaala esswala emu netugenda naye nga nkendeeza oba kuyunga oba kugatta kyekisinga nensala asiri zuhuri nenjigattako asiri ku ebyo ebibiri kyekisinga ŋŋamba aqulu wabillahi tawfik nga ibunu basi kyeyagamba nti ekisinga obulungi kwe kubeera nga ogatta era n'okubeera nga osaala buli swala n'osaala nga togasse nakyo gyekiri kirungi ng'omubaka sa sallam yakikola ng'ali minna yasaala esswala zonna ng'azisalako naye nga tazigatta kyonna kyoba okoze wabarakallahu fikum kiba kikola kiba kituufu osobola ozigatta osobola okusaala nga buli swala wetuuka obudde bwayo ng'osaalako bbiri nakyo tekirina mutawaana ebintu ebyo bibiri bye twaweebwa okubeera nga buli mutambuze atambula tuweeraliikirira kukendeeza ku swalayo abaffe tukkirizibwa okujjuza nzinyira amaanyi newulira amaanyi omubaka tugamba tukendeeza esswala allah tugamba tukendeeza esswala n'omubaka salawatullahi wasalaamu alaihi naye yazikendeeza naye nze nyina amaanyi abdukarimu nsobola obutazikendeeza nensaalanga nnyanya okkirizibwa okusaala ennyenya gw'omutambuze naye oba oleese ekisinga obulungi oba olese olukusa
era bamanyi abalala bobaga nti ate kasitojjuza nga Allah yakugamba kendeeza oba okoze eki oba oyawukanye ku njigiriza y'omubaka sallallahu alaihi wasallam kubanga yakendeeza mu safaari ntegerekeka ate Allah natugamba tukendeeze tuba tutambudde lukusa twaweebwa okubeera nga tukendeeza kati abamanyi bagamba nti kasitojjuza noga nti nze nyina amaanyi kansalenga nnyanya buli swala eswala yeetuuka naye oba olesa ekikolo ki ekisinga obulungi nako kwe kukendeeza abalala ne bagamba nti ate tulina kukendeeza tetulina kujjuza olw'ensonga nti olukisa twaweebwa olw'okubeera nga atukendeeza ntunulako katono ku nsonga eno nzire ku musomo gwaffe omunene ogwo abaffe omutambuze yali wakkirizibwa okukendeeza ku swala n'okuyunga esswala oba n'okugatta esswala yaliwa aba atambudde kwenkana ki masaafa ki agaliwo oyo wekimugwanira okubeera ng'akendeeza ku swala ndugwa ebigambo bino biwulirize bulungi obitwale ojja kukibuuza obudde leero neegaziya obudde bwange paka naabalabira nga bayingidde alaikum salaam era baati bayingidde obugundi butereeza obutabo bubeere kumpi wangi masafa ki budde ki buwanvu ki obuliwo omuddo oyo wakkirizibwa okubeera ng'akendeeza esswala lakad kusirat oba ebigambo byayitirira oba akuwalil ulama ebigambo byayitirira ku bingi bayogera bingi ku nsonga y'omuntu dibwa akkirizibwa okubeera nga aba atambudde kwenkana ki oyo akkirizibwa okubeera nga akendeeza ku swala bayogera ebigambo bingi abalala bagamba nti kilomita abatambudde kilomita 8 takriban kilomita 8 naye arraji oba ekigambo ekituufu nze nange kyenatebenkera nakyo nti annahu la hadd lidhalik asla tewali budde bugere nti omubaka yagamba nti tewali banga gere barakallahu fiika tewali banga gere nti omubaka yaleka alikoze eki agambye nti olina kutambula kwenkana bweti lugendo bweruti bunene ki tewali dalili seba ow'ekibuli nti omubaka yaleka salawatullahi wasalamu alayhi nga alaze nti tuyina kutambula banga bweriti okukendeeza esswala kifuna nti abamanyi bagamba nti ebbanga lya kilomita 8 abalala bagamba nti ebbanga gundi ngamiya bwetambuliramu ekiro naki n'emisana ebigambo bingi bayogera ebigambo bingi naye arrajo ekigambo kyenatebenkera nakyo nze sulaiti w'abendi kwekubeera nga la had tewali budde tewali banga gere okujjako ekiriwo kyekiriwa kyekyo ekiyitibwa kyebayita nti olugendo ekiyitibwa olugendo kasitonga nti nina olugendo kalaasi sola yogenda okendeeze mu lugendo owulidde kasita owulya nti lugendo ekiyitibwa olugendo nti banaye nagezeeko nina olugendo enkya nina olugendo olwawe olwo gonookakasa nti luki ekyo bwana gundi kubanga toteka nti nina olugendo lyogenda nti genda wano eddeira teruba lugendo oga nti oye kaneekoneko eddeira wano era oga nti neekonako olimbalala nti neekonako ekampala mu lulimi tuba tukugjeemu oga kaneekoneko wano ekampala luba lugendo nina olugendo ndi mu lugendo yawe ngendako kampala eiwa ebyo byonna tujja bituukako naye luki kyetwagala nti oluyitibwa olugendo kyenatebenkera nakyo katuwogere ne kilomita 8 njagala juma kyakatebe omugjeko kasoda kamwogezeza ebingi
abadde akyasiriseemu oli wabarakallahu fika jema kyakatebye bazamani bafe ena sinda mutakawogera akolako okumwongera amayinja nti buli oluyitibwa olugendo nze tenatebenkera nakyo kukendeeza essola wallahu alam naye nga ebigambo wogenda n'ekigambo kya kilomita 8 no problem 7 no problem nti kati ntambudde kilomita 7 awo otandikira gwe okukendeeza ekiriko abamanyi ne Ibn Baz rahimahullah kyeyogera yagamba nti kyekikola ebigambo by'abamanyi abangi Ibn Baz rahimahullah mu kitabo kino kye bayita at-taharatu was-sala naye al-qawl raji ekigambo nze kinnatebenkera nakyo kyekigambo ekigamba tewali banga gere ekiyitibwa olugendo ekyukendeeza essola ebigambo ebyo ayuha al-ikhwa byebigambo ebiriko ebigambo by'abamanyi ne Ibn Taymiyyah rahimahullah naye yakyogerako naga nti omuddu yenna akkirizibwa okukendeeza essola niwabanga olugendo luki lumpi oba luwanvu tikyetagisa nti omala kutambula lugendo luwanvu naye lubanga lugendo naye nga luki nga lumpi naye nga lugendo okkirizibwa ayuha al-ikhwa okubeera nga okendeeza essola ebyo byebibadde bikwataganye ku essola eno kati di omuddu watandika okubeera nga akendeeza essola wali tulayo banga ki omuddu byakendeezaamu essola era n'agattiramu kati wano tulaba di bw'otandika okusala ku ssola ذهب جمهور العلماء majority mwakita majority mu luzungu abamanyi abangi bo ensonga eyo bagena nga bagamba nti essola eyo okugikendeeza nti olina kubeera nga omaze okufaaraka omaze okuva mu kitundu kyo omaze okuva mu kitundu kyo kasito otandika okuva ng'omaze okufuluma mu kitundu kyo awo otandika okendeeza essola ekyo ekigambo ekiriko abamanyi amangi era kyova olaba sallallahu alaihi wasallam olw'ensonga baleeta obujulizi obulaga nti olina kumala kuva mu kitundu kyo olwo nno n'otandika okubeera nga ogatta essola oba nga okendeeza essola ne baleeta hadisi ya Anasi radiyallahu anhu jagamba nti sallaitu dhuhuri maa nabii saa sallam aga nti yasaalako n'omubaka sallallahu alaihi wasallam salati dhuhuri bilmadina 4 nga bakyali bali mu madina tebannafuluma kugenda mu safari naye nga balina safari bagenda bategese bagenda n'asaala Anas agamba nti yasaala n'omubaka saa sallam e madina 4 era akanya teyakendeeza eyaki eya zuhuri wa alaikum salam wa barakatuh wa bizi hulaifa rak'atayn atu yatuuka yatambula n'ava e madina n'atuuka mu kafaako n'asaala era akabiri yamala kuva wa madina n'ayingira mu kitundu ki ekirala awo ne balaga nti tulina kusalako essola nga tutambudde okuva mu kitundu mwetukola ki mwetuwangalira oba mwetubeera bw'osaala nga tonnaba n'osika nga tonnaba kutambula olwo nno abamanyi abasinga ekyo bagamba nti tekiriyo oyinza okwekanga mwana wattu nga tofunye kubanga ekiriyo kyekyo omubaka sallallahu alaihi wasallam kyeyakola ye mwennyini yali badde asaala zuhuri n'asika naki ne asiri yaligenza okutuuka nga yasayeeya buseeyeeya naye teyakikola salawatullahi wasalaamu alaihi ekyo nno abamanyi ku bujuzi bwesembesa bwebwo obwokubeera nga tulina kubeera nga tuvudde mu kitundu mwe tuwangalira olwo nno ne tutandika okubeera nga tukendeeza essola oba nga tugatta essola ensonga endala gye njagala tutunuleko kwe kubeera nga abaffe singa ntambula
Khalid abaffe singa ntambula alaikum salaam wa barakatuh ndi mutambuze nzikirizibwa okusaala eraka nensalako ebbiri ku raka ennya era nenzikirizibwa okubeera nga ngatta zuhuri ku asiri oba asiri ku zuhuri asiri nensala zuhuri ku asiri oba okuleeta asiri nengiseera ku zuhuri neisha ne magaribi wekityo ekibanga nzikirizibwa nze okubeera nga nkikola nze omutambuze abaffe nzikirizibwa nze omutambuze ayeweebwa olukisa okukendeeza n'okuyunga oba n'okugatta esswala ezebbiri nensala omulundi gumu ku budde gumu nzikirizibwa okusaala n'omuntu nze omutambuze okusaala emabega w'omutuuze oba omutuuze akkirizibwa okusaala emabega w'omutambuze ebigambo ebyo bwana mukadde waffe amin njagala ebigambo ebakodomi baffe mbikutuma bino ogende ebigambo ebakodomi baffe abatuwa omukyala abapakistaani obagambe ti ebigambo bino abamanyi babitugamba dda baleke kubeera mukalooko kubanga ye omukolo yalemerwa okubagamba ayina ensonyi okubagamba naye kati gwe bagambe nti ekyo abamanyi bakitematema dda ne bakijjawo ne batukkiriza nti omutambuze akkirizibwa okusaala emabega waani w'omutuuze n'omutuuze akkirizibwa okusaala emabega w'omutambuze obasanga ku masigidi yaffe wali nga musafiri kati miskini bano abawarabu bajja nga bamanyi nti bakodomi baffe nabeddiini mashallah baga nti ana musafir salli rakataini nti kammil musafir ogende bajja bapapa bajja kulayini musafiri mani batyo ogenda emimba lyokusaaza bajja buli omu asindika munne kati nebabeerawo ne balinda ayingira kati ayingira ye mumaanyi ayaga kusalako ezuulize erakameka biri ayingira nekirevu kye mashallah nekanzu ngaakyuka abatunuulya ana musafiri rakataini bale ogenda okulanga musafiri nga bamuddukako abakodomi abo nga bagenda ngaatandika okusigazinga empaleze nga akola buno abakubawo kyetagakubawo lekitya namba abakodomi bafa ogeragan abadde alwana kufuna jama agifiiriddwa olwobuki olwobutamanya saba allah balungani bayimiridde jobalawe wali ku muzikiti obayimiride ng'aliize jama misikini niwe wallahi omusajja wajja okubasaaza nabaga nze musafiri mumujjuze ogenda okulanga buli omu adduka ate nadda mu kusaala yekka nabwe kityo mbagamba bakodomi baffe tubamanyi eno era mugambe mwanyinaffe ebyo abiveeko ebyo byokusaala n'aleeta abaana bwati ebyo abiveeko yayingira ku basalafu bamutereze babarakabafeeko nabwe kityo ayo alakawa omutambuze akkirizibwa anti lwaki bakwata emikono bagiteeka ku kundi bo bagamba nti shaitani mwekola ki eyita mu kundi neyingira muki naye akwata ku kundi era shaitani nemuyingira nomulanga nalyoka akutama nga allah balunga nabwe kityo tukkirizibwa omusafiri okubeera nga akulembera esswala bwasaala kubanga ye sharia yamuwasaaza era asaala ebbiri zuhuri mwe wajja okubasaaza wasaalako ezize ebbiri ngaomubaka saa sallam bwe yakola nenga umar bun khatabi bwe yakola bweyamala okusaala n'atoola salamu n'abaga nti ya ahla makka nahnu qawm musafirun ffe tuli bantu batambuze atimu ya ahla makka mwe mukole ki mujjuze biyasaaza iraka bbiri nomubaka salama bwatyo kyeyakola salatullahi wasalamu alayhi ye n'omutambuze we abatambuze be yali nabo basaalako iraka bbiri n'omubaka abalala ne bajjuza ab'emakka abatuuze kyentegeeza nabwe kityo ffe tusaala bbiri yasaala bbiri omusafiri nga yatusaazizza kati
gwe basaaza omutuuze ye n'ajjuza nnya ono watoola salamu gwe n'osituka okujjuza eraaka eyokumeka eyokusatu n'eyokuna kubanga gwe oli mutuuze okakatibwako okusaala nnya sibe guli era n'omutambuze akkirizibwa okusaala emabega wani wa imaamu omutuuze naye wegendereze nti bw'obanga osaalira emabega wa imaamu omutuuze oyina bw'atoola oyina kusaala naye ojjuza eraaka mmeka ng'ekiri mu hadisi ya ibnu abbas radiyallahu anhuma nti oyina kujjuza nojjuza eraaka nnya wadde ng'oli muki ng'oli mutambuze ebyo bwe tubitegera ayuha al-ikhwa bijja okutambula kwaffe kujja kutwangwira era nejjama tujja zikola ki tujja zeeyunira tujja zifuna ensonga eyokubiri ku mutambuze oyo yakkirizibwa okubeera nga asalako asaaza abantu tujja awo wenyini wetujja nti omutambuze ono akkirizibwa okusala kusiba guli n'okukendeeza n'okugatta essala era omutambuze ono wattu wabanga yasaazizza abasiraamu abatuuze akkirizibwa okujjuza eraaka ennya aminu kikkirizibwa ontegeera kyeŋŋamba nti okkirizibwa okusala eraaka bbiri siba guli naye leero osaazizza abatuuze ba muriya ovudde gyovudde agimanyi nojja okusaaza abantu baawa ba muriya okkirizibwa ayuha al akhi okubeera nga obasaaza eraaka nnya nga bo ze bagenda okukola ki okusaala naye oba olese al afdali ekisinga obulungi ekisinga obulungi ku mutambuze kyeki kwe kusalako naye sola yekkirizibwa ebeera ntuufu eyo neyaba ki gyosaazizza abantu eraaka ennya ng'obadde wakusaala raaka bbiri wabarakallahu fikum ensonga endala gyemuyina gyetulina okubeera nga tujjukira oba tujejjukanya nti ensonga endala gyetulina okubeera nga tujjukanya ayuha al-ikhwa nti omutambuze oyo ng'atambula okuva atandika okusalako essala ng'avudde mu kitundu kyakola ki kyawangaliramu bw'atandika bw'oba okyali mu kitundu saala essala zonna ozimekole ki ojjuze eri gy'otannaba kusaala gireko gye gisaalira mu kkubo togisika nga tonnatambula togisikaayo ku asiri kyogisaale ne zuuli nga tonnatambula nkwegayiridde tokikola bw'okikola ojja kuba oleesa omutawaana nabwekityo ono omutambuze alina obudde bw'asaanidde okubeera nga mu kutambula kwe essala ezo kyenabagamba ku luli nti bw'abanga okutambula kwe agenda kuva Mbalala nsubira nti mwenna obufuzi gye buli muwamanyi Mbalala kyenva olabanga buli ssaba mbakubirako ekyo kulabeko Mbalala bwe bufuzi gye buli siba guli kati buli mwalina okumanya obufuzi gye buli kati oyogera Mbalala nti obufuzi sijja gambanga nti enjuba gyekola ki gyegwira wabula obufuzi gye bukola ki kati ova Mbalala ojja eno obufuzi gye butali mu Buganda kasitatuke e Buganda eno ng'ovudde Mbalala essala awo mu kutambulako okuva mu Ankole okujja e Buganda webali nnyo kirete bulungi okuva Ankole okujja e Buganda awo mu kabanga ako mwokkirizibwa okugatta ku ssala ng'otuuse eri Antonde awutandika okugatta ng'ovudde mu kitundu kye ky'Embalala ng'ogenze eri Antonde tandika okugatta era n'okukendeeza ku ki okuswala osaale mmeka bbiri naye nkugamba muganda wange gwampuliriza nti bw'obanga ogenda kuva Mbalala oyimirire e Masaka gwe w'e Masaka kakadde w'e Masaka
ng'ogenda kutuuka e Masaka oveemu osaale wali mu Nnyendo muzikiti gw'abasalafu ogumanje guli Seka Sebalu awo mu Nnyendo ate mu Nnyendo waba munda ogwo muzikiti ali mu Nnyendo n'avaamu n'akkirira kakadde n'osaalako awo n'opaakinga n'osaala n'ogenda awo tugamba nti okkirizibwa okubeera ng'osaala bbiri ng'obadde omu osalako saala zuhuri osale n'eraka osale bbiri zuhuri osike ne asiri ogisaalira awo oli mutambuzi ogenda Kampala kasi ogenda otuuke Kampala genda mu maaso n'okusaala musaafiri kubanga oli wankole mpaka Uganda ebbanga lyonaamalayo obamwe Kampala ejozze okukola byokola oddeyo Uganda oddeyo embalala naye wano mu kutambula kyendiko ekyokutambula nti singa otambula n'ovaamu e Masaka n'obeerawo e Masaka olunaku lulamba oba ennaku 2 oba ennaku 3 mbadde ngenda Kampala mulabye ani kakadde mulabye e Masaka nenvaamu tijangu obeerekoko wakati nyumyemu ennaku meka 2 3 lumu ng'ogenda kusiibawo okuva ku makya mpaka ddi lwaggulo ng'oli omu nkwegaidde tusalako tokola ki bakuyita musaafiri mukiimu oli mutambuze naye ate omutuki omutuuze oli mutambuze naye omutuuze ŋŋamba nti gw'ovudde embalala n'otuuka e Masaka oli mutambuze bw'otuuse e Masaka n'ovaamu n'olaba kakadde kirevu nga wabula jangu e Masaka bali aki kubanga embala tukuwa mata emmwanyi jangu tugende olabe ku mmwanyi n'oteeka e Masaka ennaku 3 nga ndi mukulambula mmwanyi awo kubanga ndi musaafiri baŋŋamba nzijuze bwe mba nga ndi nzekka olw'etteeka olukusa luli olw'okusalako luba lunzigiddwako olwaki olw'obuzito bwa jama solatu jama kubanga okusala omusajja okusala solatu eya jama eri wajibu ku ye kati toyinza kuleka wajibu ekyakakata ate n'okola olukusa oba n'okola sunna kati tugamba nti obanga oli wekka juza n'abatuuze ate buli swala gigendayo buli swala si kusala zuhuri n'abatuuze ate n'osika asiri ekyo kyeŋŋamba minsi buli nnaku yasala zuhuri ate n'asika asiri nti nkisadde n'amala okusala nafolo n'ayimirayo n'asaala awo kati buli swala ojja kuba ogisaala ku budde bwayo era ng'ojjusa neyani ne imaamu ku lw'obuzito n'obu abamanyi bwe baalaga obuli mu salatu obw'essala eya jama okubeera nga ekakata kuba ki okubeera nga ekakata ku basajja okubeera nga bagisaala kati obeera nga oli mutambuze omutuuze nfa Kampala nenyimirako e Masaka nemalawo ennaku 3 nga tuli 3 tuli 2 3 olundi tutugaana kubeera nga twesaliraku sola zaffe kubanga tulina jama tujja kusala jama zuhuri tuvaawo tusale awo wenyini tusale nani ne asiri mu jama olwotutambule tugende kati ne Misiri nga ayina abagoberezi yabula abagoberezi yali ayina Uzaifa yaddayo Uganda Uzaifa omwerabidde naye yali mugoberezi we kasekita kali awo akyanyonya abantu bakyaganye yeepika ku lujja naye awoza sina bakufuna bwino n'agenda wakalanga yagoba mugobe Seka Sebalu naye awoza nange nkyaye namugoberawo mu maaso gammwe nemugamba nti oli kubibyo oli kubira nawe kyayolekawa misi tumugambe wabanga ayinayo akasekita ng'ayinayo abantu be bawera kale nno wabanga ali kukola ki asala ejjama basale zuhuri mu jjama oluvannyuma basike asiri mu jjama awo kati tujja kuba nga hujja ezimu agenza atusalako kubanga zetuleete okubeera nga tumujja ku kiri kyaliko
ekyokujja maliriza okusoma ekyokujja ayo alekhwa budde kibwe tumala yabuuziza nga tusalako eswala ekyo tukanya bulungi nnyo ekigambo kiriko ebigambo byabamanyi abdulkarim njagala tukanye kiriko ebigambo sajja bonna bansazeeko kiriko ebigambo byabamanyi nti abalala bagamba ennaku 3 ennaku 4 siwe kiri ennaku 4 kasazigwayo oba ennaku 3 n'omalirira nti ngenda kumala ennaku 3 wa Dubai neziggwako ennaku 3 ng'omaliridde bakola ki okunuwirira oba kumalirira okusalawo nti ngenda kumala ennaku 3 Dubai kasazi olwokuna olina kujjuza n'osaala nnyanya ng'abatuuze owulidde kyenkulawe gundi kyakatebe abo ne babeerawo ne baleeta obujulizi obulaga ng'omubaka salama kyeyakola eminna abalala ne baga nti ennaku 20 ebigambo byabamanyi nti ebbanga lyomala ng'osalako naye ibunu Baz rahimahullah y'omu ku baagamba ennaku 3 oba 4 ng'omaliridde nezisukkako ojjuza naye ku nsonga eno eyogamba nti abantu abala gye baga nti nedda osalako esswalayo ebbanga lyomala ng'oli mu safaari nga tennabakola ki nga tonnaba kukyusa kirowoozo osalako eswala bana Hajasan Dubai wajja Dubai ebbanga lyonamala Dubai ng'ono kati lyamaze era lyakyaliyo kubanga tannaba kukirowoozaako ekyokuvaawo asaale eswala zonna ng'osalako era ng'okendeeza naye ebbanga lyanamala nga tannaba kukyusa nniya ega nti akakati wanaikantandika okukola kati gweziva awo waviiramu naye walibadde moto weewutira weekubira zo bbiri zongoba naye awo kaseekyusa nti ngenze mu aramakisi awo musafiri yamukutukirako ayina kujjuza nabwe kityo abamanyi bonna ensonga na Ibn Baz rahimahullah yaleeta ekyokula ennaku 3 naye ku ekyo yagamba nti ebbanga lyamala omuddo nga tannaba kumaliriza ddiiru ye ayina gwabanja tannamuwa ne wanaaba myaka 3 nkuwanca n'abeera mu ekyo nti njagenda esswala azikole ki yemisi kyaliko nkuganja abamanyi baatikkiriza era nange soekiwabende kubamanyi abo kweneegatta nti ebbanga lyomala nga tonnabakola ki neginaaba myaka 3 oba myaka emeka kola ki naye oyo agenze okola ki okubanja okola kyakoze tekinakutuka so si kukola so si kusoma olwo yaki contract yaki ate obeera contract yaddiru waliwo contract yaddiru contract ebeera kukola kyokka kyemubadde otya kajuisi bakamwongere contract ebeera yakukola kasa osigninga contract mu abasigninga contract you know very well contract is signing 2 years over 3 years before it was 3 years kati gwe ono yakola simanyi ya signinga naye wabarakallahu fikum ebbanga lyonna lyomala awo kendeeza essola naye misi ye alina contract endala gyeyasayininga etategekereddwa oyo no bamugamba nti ebbanga lyamala n'agula n'emmoloka n'asuubula n'akola bizinesi zonna olwo bamugamba nti essola ya musafiri yamuvaako nga bw'asiiba olwaleero misi mumugambe bakwano be nti era n'okusaala kimukola ki kimukakatako okujjuza esswala zonna ali free contract ye talina gye mutawanira okukola contract takola ki wabarakallahu fikum obudde buweddeyo sigazaida kikameka wanje nagambye mubulire nga wabulayi nkata bakyanyumyeka veyo na bismillah alaikum salam wa rahmatullah na ena eso eso
essebo eri wammwe ng'otyo okwogerayo ng'otyo kagazi waffe Sala Juse wa barakallahu fik wammwe tokitya naam ssebo Sekakalanga ayingidde newa khutuba waali awo mwanguye ku bibuuzo wa barakallahu fik ssebo na ssebo ssebo nga ali mu nnyonyi ssebo mu budde obwati oba zuuli ayiwa ate kati waba zuuli tenaba talina kyagenda kusaala agenda kukya zuuli naamu ssebo zuuli emusanzeewa owaabwe Uganda wa era n'otutunulawo zuuli emusanzeewa nze ndi Wambalala ensanze Entebbe neteto kati kyenjagala okugaziizaako nti zuuli ensanzeewa Uganda wa nze Wambalala ndi Wambalala gandi Ntebbe nensanga Entebbe nsooka okwanukula nsaala musaafiru kubanga nze nvuddewa Mbalala kati ndi ku kikye nti ndi waka zuuli emusanze waka wammwe wa ekibuli wali ekibuli wa ate yeeganayo ekibuli weekusanze saala zuuli asiri obudde wayo tebunnaba kutuuka ku ggwe bw'onaatuuka mu kkubo saala asiri wa barakallahu fikum olwa hadisi Anasi radiyallahu anhu omubaka saa salama ekyo kyennyini kyeyakola yasaala zuhuri e Madina n'agenda mu kafo akalanga afudde e Madina n'asaala asiri tokkirizibwa kugatta ekyo nno kyo kya jumuhuri bano we bagamba bajumuhuri omanyi batuka ku kya jumuhuri obanga nti bajumuhuri bali lusaidi ki kyebeekwasa bano jumuhuri eri saidi ki kati nange olwaleyo mbalaze jumuhuri eri saidi ki eri kugamba nti totandika kugatta swala nga tonnaba kuva mu kitundu inshallah nabalinda budde kumbayita temujja wewe bakuzaala jusa naye banga nze banzaala Mbalala mbansaala musaafiru kubanga olwadde navudde Mbalala ndi muti mukubo ennyonyi nina kwesala 14 mu nnyonyi mu bbanga wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh esse mukadde waffe muulya asaba mukadde waffe naam khilaaf naam mulize ensonga bannange naam ekiriwa essebo nze Suraiti w'abendi Suraiti wani nti nze tenzikakkana nakyo kyendeeta era kibaamu enjawukana yabamanya embaga nti eriyo aboogera kino wabula nze sesiyinza kubeera era sisiba always ndi open sisiba lujje yali asiba naye naye yabivaako ebyokusiba sisiba era tuvala kimugamba waba asiba olw'omukazi weesiibire sisiba naye kino nkulaga ekisinga okubeera ekinene naye olwa hadisi eyo mukadde wange ennene nnyo ey'omubaka eya Anas ibn Malik eyo yasiba yalaga bulungi nnyo embeera eyo naye nga
aba saidi yegamba webanga gyebali shekhe olabika oli wekka kubanga ne jumuhuri abantu baffe ab'e Dubai ku luno ako tebakabuuka bali ku kusaala ng'oli Madiina n'osaala erakanya ng'oli wali n'osaala ssatu naam mbadde nsaba shekhe agenda kujja mu ddakiika 3 annyonnyole ensonga eno ku saidi egamba nti tusaalira waka oluvannyuma shekhe Karangwa nsonyiwa mu ddakiika 9 mwennyini shekhe Nasa ajje aleete ensonga eyesaidi eyokubiri egamba nti tusaala nga tetunnaba kuva waka nosika kugasala zuuri kati nze ngenda ajumani mbabado sikyagamba agamba kiri agamba nti amasala we gabeera mu khilaafu saidi zombi zireete eno n'eno omuntu abeere ne khiyar hati kyeŋŋambye bere kyenjogeba oba timwakiwulidde kiriwa nkugambye nti jumuhuri egamba kino n'abalala ne bagamba kino nze nendeeta jumuhuri kyegamba ne baleeta ne bwino waabwe kati sireese kati ye shekhe yagenda otuleetera ekyabalala bagamba ki mu ddakiika zino 3 abadde atandise okukireeta nti Imaamu Malik bwe yali e Iraq jangu yongerezeeko barakallahu fikum ensonga shekhe abeere firi inshallah ruvan shekhe Abdul Wahab ajje ne musajja we nyine mukiriwa Sheikh Nasir mukiriwa